ekirwadde ki COVID-19 we kituuse tekikyataliza nga n'abandiyambeko okukituula ku nfeete kibajjimba. Omu ku basawo mu ddwaliro ly’e Mityana naye yazuuliddwamu ekirwadde kino. Nga bw’eri enkola y’ebyobulamu ku COVID, banne bwe babadde bakola emirimu bagenze mu kweyawula nga bwe balinda nabo okukeberebwa okulaba bwe bayimiridde. Abasawo baffe abasukka 17 mu kiseera kino era nabo twabagambye baddeko eka bagende mu self isolation beeyawuleko kubanga nabo ate twabaggyeko omusaayi n'ebirala bye twetaaga okumanya nti omuntu oba alina kolona oba talina. Eddwaliro lino lituuse empereza ku disitulikiti 5 omuli Gomba, Mpigi n'ekitundutundu ku Kiboga. Edward Muganga nga yayogerera eddwaliro lino atubuulidde akazito ke balimu ku ssaawa eno okutuusa obujjanjabi ku balwadde abasoba 40 abakyalira eddwaliro lino. So wabaddewo n'oluvuuvuuma olutabadde otuufu ku mikutu egya social media nti eddwaliro ekkulu twaliggadde tetusobola kuliggala kubanga ekitundu kyokka ekyabadde affected ku lwa COVID-19 abakugu baffe n'abasawo baffe abamanyi ekyokukola ku nsonga eno bakyebulunguludde ne bakola kyonna ekyetaagisa okulaba nti kifuuyirwa bulungi emirimu giddemu gikakkalizibwe. N'obukwakkulizo nabwo bweyongedde ku baliyingira. Abantu baffe baba bayingira mu ddwaliro ekkulu ery’e Mityana, abasirikale baffe bayomba nabo buyombi, naba mu ngalo, teekako mask ne gubanga nti buli kiseera olinga jjukiza omwana omuto. Naye bannamityana tubategeeza nti ekirwadde weekiri. Mityana ewezezza omuwendo kati gw’abantu 2 abaakazuulibwamu ekirwadde ki COVID-19.